Directorate ya Crime Intelligence yakoze kutawera era nesobola okukwata omuvubuka gwe bayita Brian Murinzi. Ono Brian yomu kubali bakulidde yomu kwaba bazze bakulira obubondo obadde bwenyigidde okubbira abantu ku pikipiki oba ku boda boda. Era mu oluvannyuma lw'okumukwata twambuuzizza akanaana n'akataano n'alaga bulungi nnyo nga ye nga Brian Murinzi ne banna abalala abana be twatwala mu kabondo kali aka 14 be twakwata omuli Ssewakiryanga Aloysius, Bankunda Marvin, Dumba Vincent ne Tugume Yusuf. Guno gw'obo baali bagufudde mulimu nga bagenda balondoola buli ava ku ATM naddala abakyala ne balyoka balondoola abasuubuzi naddala abayindi abachina bwe batyo abatera okutambula ne ssente ku bo. Era n'alaga nti akabondo kaabwe ke kalondoola omulamuzi owa Standards Court e Buganda Road, omulamuzi Gladys Kamasanyu.